Tateka zonago za sodo kubatenga zitabo onako urwajo ketwe jude Vasobo do kubatenga bajanjuli davantu bebo kakata kunya Yana vatege zanti ya chipia bachita deo Ketwe jude Basu mulu dempia Katolunako urwajo enteka teka onanga ya wade Ketwe jude ya wade mbaka gaye bo kakata kunya wasalo ongo chimera Richard Wadenga wabadeo abagala okulemesa nga bagamba nti baagala kuteekawo kafyu ku ssaawa nnya mbo nga bagamba ebivulu bijjako masaawa nnya mu nteekateeka eyebukakata wabula abawagizi ne bajja mbungi abantu ne baswala abadde bategese okubanga balemesa ekivulu kya ketu ne kibeerawo bulungi nnyo enteekateeka yonna nga bwe yatambudde wulire era omukulu ono Ssaalongo Chimera Richard nannyini ketu yasobodde okubate ebazizza abantu b'ebukakata Nabategeeza abantu b'ebukakata byonna Ulide teka teka yono omukulu Ssaalongo nannyini ketu Abayimbi babadde bangi nnyo Lady Titi yayimbye Shasha Brighton Mbazira Tone yabaddewo Kibijigiri nakuba Banafa wa Pandora Films Uganda Ruanga Junior Shiba Magezi Ruchamuzi Achilizi Mivule George Bonda babaddewo Grand Max Bandi yakubye Lukoba kulukoba Ulida Ssaalongo ngatubulira teka teka yona Waluwa wade bagala okulemesa sound yafe Ketu ulida Bantu bakumya Jala Mwebale kuva ebule nebwe ya Tukoza okunonyereza sebo Mugulita Masaka wani wasinga abantu abangi Jala Mugulita Masaka yonna Wano kunya wasinga abantu abangi Tata wele bare Bandanga tubebaza okwagala Echa mwe Chimanyi mtu wangala Na ina hava mumu sinabe tukula Tuine wafe Ewakulu ukakata Tuine Masaka tunane Kampala Na ina hava ombe wakule hiru unji Babitu wala kubibuga Ntayo gamba mchala wangono nalo Kani mga aneja Tuata andikira wano Tuwane nyobli chiru unji chivene ludawa Ewafe tuata Chemufamu la manga we Kampala bagamati Eyo disco ketu si yebukakata Nema tunabajikwesa batu yamba bagamba ati yebukakata kunya Bagange mcheba lizejo Ojitegedde Ssaalongo ngategeeza abantu b'ebukakata bazze mu bungi nnyo Era wano yabategeereza nti ye yavaamu byobufuzi Waliwo abagamba nti Ssaalongo ali mbyobufuzi Yagamba akolera bantu ba kitundu kubeera nga balina ekyenjawulo Nga bafuna akantu mu nsawo Sikubeera nga bannabyabufuzi ate abalemesa enkulaakulana. Omukulu yabategeeza bw'ati nti abantu b'ebukakata Ssaalongo Kimera ebyobufuzi yabivaamu akulaakulanya bantu kyokka. Nsaasidde nnyo, nkudaalidde nnyo. Mato abantu bato abaasigala abatini. Obudde muso okulowooza ku Kimera mukolerera. Kimera mumuleke akolera abantu by'ayina okubakolera. Nomala obudde wanindongo tejja kwogera kunya ewaabwe waayo. Tujaga, ogiranga ki nga weeri waabwe? Ngera nnyo okuvuganya okw'enkulaakulana. Gundi alinye muwanyi naawe nyuma omwenkano ogw'omusingi. Kimera baakoze ketu nawe kole ogitunde tuyagala esinga eya Kimera tetukola kulemesa bannange ebyo ebyobufuzi ebyekito ffe twabivaamu kimbabula bamutwalirekera ddala kuli omuntu myaka nsanvu okyaganya ebyobufuzi ebya pitu okitegedde Bategeze byobufuzi yabivaamu omukulu ono Ssaalongo nannyini ketu events yebaziza abamu kubakwatiridde ketu events omukulu DJ Deus yamwebaziza nti ketu yagisangira yaite wali ajimanyi naye akadde kano yebaziza DJ Deus yakwebaza mami Deus waliwo mami mutu ali naye nga tuzimba ebintu bino kyankola bubi okubanga situli naye Bagamba tovanga we basaanise n'ogere gye bawaata ne mwami Deus mwebaza esibone yange se. Apadde ku sente
Enyeke na bimu kutuko nyo. Mwewa ni mutama yu. So. Mami Davisi mwewa zana. Yatusanga ngatuli mulugendo. Sabutu yande. Yatusanga mulugendo kutambuza business eno. Yatuyamba nyo tukwatira ko nyo. This kid of Bamanga Wayne. Mother, I love to. Okitegedde kentu bali bajimugulako bajipangisa ku Christmas miliyoni musanvu n'agaana. Okitegedde Ssaalongo yebazizza Latiso n'agamba ono omwana yasinga ekinyaanya. Wulira, tuyinawo Latiso mwana waffe waka wano. Yona wako disco eno. Mwani pia kuna bagina madeni saruma niyo muulizi. Chimanyi, oja mtu wala kie Kampala. Mwa aneri nyanya. Nisa uuli ya kuchichi. Wako ketu. Sichi nyanya choka ye. Wako gana bitungu wako ateka muna vishi. Mwa mkade. Nenga ni kitango mwene mga atara. Kula njoli mkade. Oja kuzina. Aya basi. Oyondo Ssaalongo. Nga ketu nga Latiso amutegeza n'Ssaalongo yebaziza abantu b'ebukakata abazze mu nteekateeka eno. Nebaza abantu b'ebukakata mwenna oba tuli bawaaki naye kasita Ssaalongo akkiriza nti eno endongo buli lunaku lukulu yaffe ate tubeebaza mwebale kujja bannange nisikwefu taata pikiki baneetweyanza nnyo taata. Banetwe yanze ge mukama akutuwera omukisa lwakwatondetedde mama pichichi wa sentinale. Banetwe yanziza abanike. Banetwe yanziza buli wabadde agamba nti Ssaalongo kyeki bulamu kwanze bannankeeyo obulamu nga Master Davis agamba ekyo yakimaze dde ogenda okuwulira nga buyita kuli. Banetwe yanziza nnyo ssebo tweyanze ge n'otukubira akalango noga Ssaalongo nga sinawulira kalango katambula. Nsookera ddala okwebaza omwami wange Ssaalongo naneeteyanza nnyo mukwano teyanzeege era nyongera okwebaza abantu b'ebukakata mwenna abavudde okumpi n'ewala bannange ba mikwano bannange tweyanza nnyo mukama abatuwera omukisa bannange. Nze kino kyandabye mbadde sikisuubira bannange naye mukama waakisa bannange natyanga bagambye nti kafya alina okukoma saawa nyanga buli muntu yeebase neŋŋamba naye mukama kisoboka ebukakata wano olw'okuba twategeseewo ketu nemwebale kujja bannange neebaza ab'omukutu gwaffe bukakata atati bannange mwebale nnyo bannange mwansuubiza okugula emmeeza mwebale muguze emmeeza mumpadde amaanyi bannange zonna muziguze mwagala bannange nga buli avaayo tulina okuwagira mmemba bannaffe Ssaalongo n'Ssaalongo naye mwebale.